Amyuka CDF Samu Okudingi yeetondedde bannayuganda ne yeetondera eggwanga okusinziira amagye bye gaakola naddala mu kalulu k'e Kawempe. Era emikutu emigatta abantu gyatandize dda okujaganya. Bannamagye bapondoose, Geno Muhoozi yapondoose yeetondedde bannayuganda, Geno Muhoozi yeetondedde bannayuganda. Nga temunnatandika kugamba nti Geno Muhoozi yapondoose ne yeetondera bannayuganda ku magye bye gaakola mu kalulu k'e Kawempe n'okuba bannayuganda amagulu. Era n'okuba bannamawulire beetondedde bannamawulire. Mubeerakaawo ne mulaba ebigambo Muhoozi byatwitinga. Singa Geno Muhoozi yabadde yeetonze yaligenze ku mukutu gwe ogwa Twitter nga bulijjo bw'akikola n'ateekalo apology ku Ugandans n'abantu ba NUP baatulugunyiza bakubye Miggo n'abamenya emigongo. Eno message yange egenda eri mmwe bannamagye, mmwe aba UPDF, so-called JAT, mmwe abayaaya abasirikale mwenna abakulira ebitongole by'okwerinda mu ggwanga Uganda. Mwetondedde bannayuganda olw'okubakuba. Be mwakubya amagulu gazzeeko, be mwamenya amagulu gazzeeko lwakuba mwetonze. Be mwamenya emigongo gyawonye lwakuba mwetonze. Ate be mwawamba bwe mwateeka mu makomera bo mwabatadde. We want to see your apology ng'abantu be mwasiba mubayimbudde. Release all the people you abducted on that day. Abantu be mwamenya amagulu, abantu be mwakuba emigongo ne mugimenya, abantu be mwayokya, abantu be mwatwala mu makomera ne mubatulugunya, emisango mugibajjeko tulyoke tumanye nti nno mwetonze. Temusobola kuvaayo uvina kagamba we are sorry. Sorry cannot fix everything. UPDF officers, UPDF commanders, sorry cannot fix everything which you have done to Ugandans. Sorry tegenda kumalawo bikolobero na butali bwenkanya bwe mutuusiza ku bannayuganda. UPDF officers, you have become a disgusting organ, a disgusting security organs in Uganda and all over the Africa. Buli omu yenna yeevuma amagye ga UPDF. Gende Sudani bali mu kwekokola bannamagye ba UPDF. Gende Congo bali mu kwekokola amagye ga UPDF. Kamu mu Uganda mwennyini mwegava amagye agayitibwa Uganda People Defense Forces. Bannayuganda beekokola amagye ga UPDF olw'ebikolo by'ebyo gali mu kutuusa ku bannayuganda. And you see the army commander, General Sam Okidingi, we are sorry. We also don't know what happened. Really? You first arrest the person who commanded those people to come and brutalize the Ugandans on that day. General Okidingi, first arrest the person who was in command to command those people to come on the streets and start beating Ugandans. That's when we are going to accept your apology. First release each and everyone you abducted on that day so that Ugandans can accept your apology. You cannot apologize to Ugandans when Ugandans are still in detentions, are still missing. They have tortured them. People lost their legs, people lost their backs, people lost their body, people lost their eyes. And you are here saying, we are sorry, we are apologizing to Ugandans. UPDF officers. Now I'm seeing people on social media saying, Muhoozi yapondose, now he's apologizing to Ugandans. We want to hear sorry from Geno Muhoozi Kenerugaba. Not bana abamugoberera bano. Not bano ba Geno Okidingi, Simanyi Okidingi, because they are not the one in control. This Geno Okidingi, Sam Okidingi is not the one in control of those army who commanded the JAT people to come on the streets and beat Ugandans. And you are still investigating. We want you to arrest that person. After that, we want you to compensate Ugandans who lost their legs, their backs, their what? The Ugandans who lost their eyes. Compensate them. But sorry cannot do anything.
Sorry cannot fix whatever that you have done on Ugandans. It cannot be fixed by sorry. Just sorry. Sorry for what? Sorry for what, General Okiding? Sorry for what? So how sure are you giving to you? Sure, Uganda, you are not going to do the same things on 2026 elections. And mwava kuchi mwenga UPDF chiche kyabaletera okujjayo Amaggye gajjati n'okuvayo mwenga UPDF okujja okwegatta mu kalulu k'e Kawempe. Chiche kyabaleeta mu kalulu k'e Kawempe. Erani eyabagamba mujje mu kalulu k'e Kawempe mutandike mu kuba abantu kubanga tukimanyi nti akalulu k'e Kawempe kaali kavunaanyizibwa ku Electoral Commission ne police. Awo omulimu gwa UPDF gwali gujirawa. UPDF you are now jobless. You don't have anything to do. That's why you are coming on streets and start beating Ugandans. And you are just saying sorry. Just sorry. Just like that. Sorry. And now I'm seeing journalists saying, oh, now they have apologized to us. You just need apology. Just apology. Just saying sorry. Sorry has fixed everything. How sure are you that they are not going to beat you again in the 2026 general elections? How sure are you? Bana Uganda lwaki mukyamukirira olw'abasajja bano okuba manipulatinga n'okubazanyiranga ku bwongo? These people, they are trying to manipulate you, to play on your minds, and you are clapping. Oh, they have said sorry. Oh, they have said sorry. So what? We don't need their apology. We want them to change their behaviors on citizens. We want them to change the way how they are handling Ugandans. Not sorry. So anytime they will come and beat people and kill people on the streets, and then they come say sorry, and we call it a day. Just like that? Just like that. UPDF, you have become a nuisance. You have become a curse on Ugandans. Amaggye gwanga Uganda gafuuse ekitagasa. Gafuuse like a killing machine. UPDF, you have become a killing machine of General Kaguta Museveni and his son Muhoozi Kainerugaba. And Ugandans have now become like a cockroaches. You have the right to kill them like cockroaches. And now when you, after doing that stupid nonsense, and now you come, sorry, we have apologized. Oh, we have apologized to Ugandans. We have really done a very unfulfilled things. Ugandans. Muntu sekiseera nti temukyavaluwinga bulamu bwammwe na ddembe lyammwe nga bannayuganda nti omuntu yenna wa ddembe okujja n'abakolako buli kikolobero najja n'abagamba sorry and we call it a day, we move on. Just like that. Twagala Amaggye ga UPDF gaveeyo gakompensating abantu be gamenya amagulu n'emigongo era gabawa obujjanjabi. Twagala Amaggye ga UPDF gayimbule buli muntu yonna nga ne baganda baffe bakyali mukomera ba Gaddafi nga babakwata ku olwo olunaku lwennyini. And you are saying sorry. So what sorry? Abantu be basiba babayimbudde. Abantu be bakuba babakompensatinze. Era bweya mukibwe baba bannayuganda tebagenda kudda mukola bikolobera ebyo byennyini. And you are here celebrating. Nze waliwo n'ebintu byendaba ku social media nengamba we really serious. So mubajeereza they did good, Just sorry is enough for you to make your hearts comfortable. Just because UPDF has said sorry. UPDF yakyafuwadde to the extent no Ugandans. But na Uganda abasinga obungi tebakyalina bwesigwa mu ggye lya UPDF. So kati bagezaako okuddamu oggula your trust. Bagezaako okuddamu oggula obwesige bwammwe. That's why they are saying sorry, but they don't mean it. They don't mean it. Ugandans,